nkwaniriza mukwano gwaffe atugoberera era nga nkujukiza nti subscribe ate teweerabira kunyiga akadde osobole okufuna notifications bwe tuleta videos empya. Abasajja bano abakambwe abasajja Abebijjambiya bongedde okutaama. Tumaze omwezi mulambirira nga waliwo ekitta bantu e Masaka era ng'abantu bangi bavuddeyo nga bakaaba, bejjusa, bafuna ebibaluwa ng'abagamba nti essaawa yonna bajja kuba nga babatemamuko emitwe olw'ensonga nti abasajja bano Abebijjambiya baagala musaayi, tewali kintu kirala kye baagala. Abaana bangi basigadde nga bamulekwa naye nga baalinako abazadde. Akati abasajja bano Abebijjambiya ng'omwezi mulamba babadde nga batta abantu e Masaka baalaaliseera ne batugamba nti essaawa yonna omulimu ogwo bagutandika e Kampala. Tebaakomye okwo, baasudde ebibaluwa e Lubaga ne bagamba nti bantu mwe twagala gino emitwe era abantu ab'e Lubaga badduse nga bagamba nti tebajja kusobola kubeera mu nnyumba ezo era bo nga bagamba baagala kubeera ku poliisi olw'ensonga nti abasajja bano Abebijjambiya basajja bazibu nnyo, bwe boogera ekintu bakikola. Bwe bagamba nti baagala omutwe gwa gundi era bagutemako oba ab'ebyokwerinda we bali oba tebaliiwo, bo ekintu ekyo bakikola. Kakati ka video kano kalabiseeko ng'abasajja Abebijjambiya balumba amaka. Babadde eno basajja ababawerako basooka ne bayekenneenya ne balaba ddala waliwo atulaba, tuyingidde tutya wano, kufulu kikaati gye basibisa wano, bantu bameka abasula wano. Akati ka video kano kalabise nga abasajja bano baagala kutta abantu kuba n'ennyambala gye bambaddemu beebise bulungi ate nga bambadde bulungi si babbi. Tuze tuwulirako abantu abamu nga bagamba nti abasajja Abebijjambiya basajja babbi bubbi, tebalina bukugu. Ne tuwulira nti eyo politics ba politician bali mu bizanyiramu. Kwegamba tuze tuwulira ebintu bingi naye weetegereza obulungi ka video kano omuli abasajja bano Abebijjambiya kalaganga abasajja bano si babbi, ababbi baba bambadde bubi, ababbi baba tebanyiriranga bano ate ababbi baba tebalina mutimo. Omubbi ye abba yeekweka olw'ensonga kiba kikolobero naye bano bo balumba bulumbi bazze nga bayingirawo n'omutima mugumu nga bamanyi nti bo ekyabwe kyakutema abantu. Naye omubbi ajja yeekweka tewabaawo andaba era omubbi waalaba ng'onaamulaba ng'asooka neyeekweka n'akubaza n'akukubamu emuumiyo n'abba essimu n'akasawo na buli kimu kyatutte n'amala n'agenda. Naye abasajja bano bo bajja n'Ebijjambiya naye nga bo kye babaza okujja kutemako omutwe, kusalaasala muntu ng'ekyo kye baagala. Kakati okutya kuli mu Bannayuganda essaawa eno era nga bangi bali ku bunkenke, atujjukira bunyi nti n'abantu b'e Nansana okusingira ddala baafunye okutya olw'abasajja ab'enjawulo abazze nga babatiisatiisa. Ng'ovudde ne kwekyo e Katwe abantu baakeera ku makya ne babayiwaawo mu bbaasi nga bavudde mubende era ne bagamba nti abantu abo kyaka babadde badduke enkaayana z'ettaka era nga babatiisatiisa okubatta. Naye ng'abantu abo abali strange ekifo ky'okubatwala babateeke ku police station ate babasula busuuzi mu kitundu ekimu, ekintu ekyeraliikiriza olw'ensonga nti tetunamanya oba abasajja bano Abebijjambiya basajja bokka oba mulimu n'abakazi. Stay tuned and don't forget to subscribe for more videos. Peace out.